Abatuuze b'oku kyalo Kolobuwanyi ekisangibwa mu ggombolola y'Eggoma Mukono bavudde mu mbeera ne bawamba ebyuma ebibadde bikozesebwa okupunta ettaka okugenda okuyisibwa oluguudo lw'eggaali y'omukka y'omulembe wakati mu kulaga obutali bumativu n'engeri enteekateeka y'okubaliyirira gy'ekwatiddwamu. Sinka baali bano saali bakutteko kubanga nali ne bibakola nali sibimanyi. Naye bwe nalaba nti standard gauge leero SGR kiwandikiddwako SGR mu mugongo ye reflectors ze bambala. Ebyuma bino kigambibwa okuba nga byawambibwa lwa mukaga lwa ssabbiiti ewedde ekireetedde poliisi okusaba akakiiko k'ekyalo ku Nninga okulaba nga baddiza aba standard gauge leero ebyuma ebyo. Ssentebe w'ekyalo kino Mathias Mutyaba ategeezezza nga bwe babadde tebagenda kuwaayo byuma bino okutuusa nga ba standard gauge railway bakkaanyizza nabo era ne batuuka ku nzikiriziganya ku ngeri gye bagenda okubaliyiriramu. Nze ndi kaada w'NRM era nze fulaga beera w'NRM ku kifo kya LC1 naye wano waliwo abatuuze abagezaako okubanga bavuganya obukulembeze bwange nga beesimba mu kigamba nti chairman yeekobana n'esijala okubabba. Kyova olaba siyinza kukkiriza ne bw'obanga Katonda nga si ye yekka yagambye okubanga nkwata ekyuma n'enkibawo okuggyako nga bandippye empingu. Bwe baba tebazindippye nange nina okulwanirira pate yange esigale ng'ekyawangula obwa chairperson bw'ekyalo kino. Abatuuze balaze engeri gye bazze bafiirizibwamu ku bintu ebiri ku ttaka eripuntibwa ng'era bagamba nti baagala kumanya kyankomeredde. From April, Easter time, we received the news that there are some people who sneak in. Oh, you don't want to hear that word, but precisely that is what happens. They just come abruptly. Moreover, in the past, they used to communicate that we are now coming to do ABCD. But they just come abruptly, you find them in and they have gone out. Mwagapima muddeyo mubuulire bakama bammwe nti bannanga abantu bano beemulugunya baba basobola bajje bannyonnyola abantu kuba twali tusigaze ekintu kimu disclosure yokka. Poliisi ng'ekulembeddwamu agitwala mu Namanve ASP Geoffrey Tasobya ewoyezza abatuuze okuzza ebyuma bye baawamba kyokka nga kirabise ng'ebadde esiwansaano ku mazzi. Listen, abatuuze Abatuuze ab'enjawulo okuliddewo Kayongo kansala w'ekitundu kino ku lukiiko lwa munisipaali y'e Mukono balaze obwennyamivu olwa kampuni okuba nti tewa batuuze kyankomeredde. No business here. Ewali mwagala byuma byammwe but there is a problem. Enkwasa eriwo ye equipments chairperson oba community zekola ki zerina ate namwe okubanga mwasindikibwa SGR yandibadde ebeera wano etangaze. Naye abaami bali bwe bajja nga bataddeko buli fuleta kuba tugenze emirundi n'emirundi nga tubabuuza okusinziira ku kyeya kye bamugamba nti babistopinga nga bagamba nti bali be bakoze eki ne babatumye aba standard gauge railway. Therefore, that is a question which was still lingering and there was no answer. For that note, kyokka baba kampuni ya On Track eyakwasibwa omulimu gw'okupunta ettaka eno nga ye yawambibwako ebyuma bategeeza nti omulimu gwabwe mulala ku gw'abagenda okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka ng'era bano bategeezezza nti bo bakwasibwa gwa kulamba wali layini z'amasannyalaze awayita amazzi amasimu n'ebirala bwe batyo kwe kulaajanira abatuuze babaddiza ebyuma byabwe. Tetuna bizibu nammwe noonya kawogo nga bwe nawe mwagala akawogo. Ebizibu bye mulina ne standard gauge railway amakubo amatuufu g'okubikwata wegali sikola nabo standard gauge railway era ebibakwatako sibimanyi. Major General Martin Radu nga yatwala ebyokwerinda mu kampuni ya standard gauge railway asabye abatuuze okukkakkana era bakkiriza okuwaayo ebyuma eri bannannyini byo n'abasuubiza okwongera okwekenneenya n'okugonjoola embeera esibukako okusika omuguwa. My request is only one. I want to request this thing and I leave. I'm not going to talk anymore. Let us hand over this material. How many people? That is great work. It's called what? Great work. Survey machine. Let us give it to them. Listen to me. Alex Miseiri akusakidde eggulire lino ku Racket TV amalindirire.